Maanyi ga kifuba kizza mukasa. Gwe maanyi ga kifuba nkwewuunya nga walungi okukiraza wa Bugwe. Saaga amannya oyitibwa lukunkumuli nga Ggaali, Ssewajjuba, Kawagi, Gadi. Ate waliwo nno n'aga leero nga Kuwe, Laale, Lajja, Avon, Hero ne Bayuuni. Gadi nga yatukolera ebiseera bya jjuuzi. Yafunayo n'eŋŋombo ggwe ekitooleka. Bagyebazanga kyere nti weebale Gadi. Olw'omukaaga yaddanga n'ennyama njere nga kw'ogisotta njere ensa bagikwebaza. Weebale eya Sabbaato okutali kanyama. Abalemmere abayimba bagikutamya nno nga bagiwaayira amakulu zisa busolaago. Mbu ebeera ŋŋumu keebeere ng'ekozeeko. Bugumu bwo bwa Nnabaki ng'empagi ziro. Tebandi banno nga batukwenyakwenya abo ng'Eggadi gye boogerako si yeeno Kawagi. Tuula nkulojjere ggwe ka Ssewajjuba. Mwana kusoma oyo ku Ssewajjuba. Genda emugga ggwe eyo Ssewajjuba. Okuweesa lupiiya ezo ku Ssewajjuba. Mazzi kuzimba okwo era Ssewajjuba. Nnyanya fukirira ezo nti Ssewajjuba. Sitoowa emmwanyi ezo za Ssewajjuba. Mulwadde ataawa oyo ku Ssewajjuba. Ebingi ebirala ebyo bya ku Ssewajjuba. Ekyamuyisa maanyi ga kifuba nkikuwe? Mutuuleko Serengeta ng'obulatti okuba. Yambuka akatunnumba n'ag'obuto oyite. Mpozzi ng'akako kajiya awo nno kale. Bw'obeera lugoojaamye kayitako nkalu. Kifuba kikwereega saawa kanyama. Anti olwo maanyi ga kifuba. Eby'okukayiga bisesa. Sooka kukongojja. Gy'oli mugenge. Wuuyo mukyenda. Sigamba kyannume. Ebigo eby'olutotto. Kakuliirise ssebo. Genda ku muti. Tolinnya omuziru. Tuula ku ntebe. Togenda mu mmisa. Mayembe ganyweze. Sigamba kifaalu. Yabula dduka. Ng'olwo okayize.